twaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi okumanyikiddwa nga Uganda Mukamoli amanya eddoboozi Peter Ntambi Kimzo Rich Boy Maxud Junior twaniriza nate obadde okimanyi nti Rema Namakula nabwe kityo atangidde muganzi gwe bayita Dr. Sebunya okuba nti agenda okujjanjaba abalwadde ba coronavirus nga mugamba tonya gyogenda baby. Kino nno kiba kyabulabe eri eggwanga naye ate munnange at the end of the day love wins. Kusaba tula ntero kalire no tubadde tutambula nga twebuuza where Rema Namakula ne muganzi gwe bayita Dr. Mza Sebunya gye bali, of course nga twebuuza ne tugamba nti couple ne badde power couple, what's going on. Munaffe twakitegeddeko nti mu process eno okuba nti government egezaako okuba nti enoonya ba doctors ab'enjawulo okuba nti bajjanjaba n'okuba nti basomesa abantu n'okutangira abantu okufuna akawuka ke bayita coronavirus oba COVID-19 obulwadde obwo. Ne muganzi wa Rema gwe bayita Dr. Mza Sebunya y'omu ku bo government ba doctors beba nti enoonya okuba nti bataasa especially ku sayidi eri ey'abakyala kubasomesa obulungi engeri gye bakwatamu ebintu byonna. So lwekyo mu process government y'okuba nti ese ba doctors bonna munnange achali waffe gwe bayita Dr. Mza Sebunya teyalabiseeko era nga ensonga gyawagamba nti muganzi gwe bayita Rema Namakula yamugambye nti ekirwadde kya COVID-19 oba akawuka ke bayita coronavirus kali so serious. N'olwekyo tulina abaana ab'okulabirira, tulina future plans tulina okuzimba, tulina ebizimbe bye tulina okuzimba. Baby wange nkusaba togenda kujjanjaba balwadde oba balwadde ba corona bafa bafe, nze sikwagala kuba nti ogenda mu bintu ebyo. Era n'olwekyo Hamza bwekityo yasaze n'awuliriza amateeka ga muganzi we oba ga mukyala we. Era n'olwekyo Hamza Sebunya ali waka. Our point is oba mu nsonga eno tu, our point is osuubira kyalibadde kituufu Rema okugaana muganzi we Hamza Sebunya okuba nti ave waka ogenda okujjanjaba abalwadde. Era bwe nabwe kityo bw'abanga kyakoze kituufu oba yakoze kikyamu, what is your opinion about that? Because tulaba nti saawa zino ne bw'aba president akwatiddemu ayimukiddemu mu kino ekirwadde, why ba doctors be twatraininga mu ggwanga ku ssente zaffe we tutuuka okuba nti tubatuma emirimu gy'eggwanga bagana? Because Dr. Mza Sebunya y'omu ku badokita ababaddewo abasomedde ku ssente za gavumenti mu kiseera gavumenti wemwetagira okuba nti ajjanjaba abantu oba addiza ku nsigo oba like to pay back. Hamza Sebunya omukyala we Rema Namakula amukadukine mu bantu. What is your opinion? Tell us by commenting or liwaddemu okuba nti osubscribing ku eno channel oba nga ofuna latest news. Tuli mu kirwadde kya COVID-19 oba coronavirus. Nkusaba ekintu kimu naabenga emirundi gyonna gy'owulira, nkusaba tuusa obaka beera muyonjo eri eggwanga. Tugenda kukuleetera ebirala bingi nnyo tova ku nkutuga ku muganzi Ntambi Kimzo.